tulwaniriza nnyo akadde katukuttemu naye katusabye nti tujja kakuba okulaba nti ate enteekateeka endala zigenda mu maaso. Nze Fred Mulindwa nkola ng'owa protocol baategeezezza nti waliyo oluyimba lw'ekika ky'enge. Katonda yasima Buganda natutera mwebika byaffe mwetunywerera ng'olwazi lugumu tutajirukuka engeye kyekika kyaffe zempaji ezinywese kika engeye kyekika kyaffe jeru nnyo ate nga nungi nnyo ku nguvu ke kapiro kaffe tatula kwe mubala gwaffe okuvetane telyo lyo sujja nga bakulembeddwamu jjajjaabwe nga bazze okukiika embuga okwanjula omukulu w'ekika gy'oli nga ennono n'obulombolombo bwa Buganda bwe buli. Mukama wange kkiriza nyanjule minisita naye olw'okuba obwami bwe era asigala nabo mukama wange kamwanjule naye bana amwanjulira mbazzukulu abali wano. Mukama wange nga bwe kimanyi obulungi nti omukulu w'ekika ky'engeye eyaliwo mu kiseera ekyo ayaseerera bazzukulu ba Kasujja nga bayita mu mitendera egiteekebwawo mu bika byaffe bazzaawo Kasujja aliwo kati era nga ebigere bino bibalambudde okujja okumwanjula embuga. Mukama wange mu nnono n'obulombolombo bwa Buganda teri mukulu wa kika atuula ku ntebe y'obukulu bw'ekika nga tayanjuddwa eri Kamalabyonna wa Buganda era mu kkubo lye erimu ne Kamalabyonna nina akola enteekateeka emwanjula eri Kabaka wa Buganda. N'olwekyo bwe wabeerayo eyo ayinza okuba ng'akozesa ekitiibwa ekyo nti mukulu w'ekiko oba mutaka wa Kasolya abeera akulembera baali nabo ne tabeera mukulu wa kika Buganda. N'olwekyo mukama wange abasawo ba Kabaka bano kubanga mu Buganda wano abenga ebyo basawo ba Kimera n'olwekyo bazze wano okumaliriza ekkatale eryo eryanjula Kasujja eri Kamalabyonna era ng'enkola ya Buganda bw'eri mpozi era njogera okubajjukiza mukama wange lwe nfuna omukisa njagala okukyogerako nti mu Buganda tuyina ennono n'obulombolombo bwaffe obulambika naddala ensonga z'ebika. Omutaka bamuleete wa Kamalabyonna n'amutuusa embuga naye n'amasiga agagenda gatondebwawo eyo mu bika singa wabeerawo obwetaavu amasiga ago tegasobola kukakasibwa okujjako era agayise mu mutendera gwe gumu Ssaabasajja Kabaka n'akakasa essiga eryo.
kama wange chona choto ina okongero chinyweza kubange liye nkole agenda maaseyo iyo kutondao amasiga aka inzo kutataganya ebikaje bujja maaso nacho sinzira wano nambike tinabenge yubali baba batuse mu mbere eyo ebigere bino bayise mu kama wange ndiye kubuli bayina okuyitamu kubange nsonga zebika kabaka saba sajja kabaka saba takayazimala olwekyo mbeba zanti bazze wano irangi nda kusaba kati kilo wechika chengeye aveyo ayanjule abawerekedde ku mutaka era bwana mala mukama wange ayanjule omutaka kasujja eri kamala byonna wa Buganda ne yaza mukama wange kubanga oyimusizo Buganda mu Uganda yawamu erinya lyange nze katuluba sebunya buno kati kilo wa kasujja nga ndi wamu naba amasiga abakikiriddo besiga bakazi lwendo jaja fe nandu wamu nabe mituba ejetukira ejikikirwa jaja Kalute nandu wamu nabe nyiriri abakikiriddwa jaja Kyato ndu wamu ne Rubuga wa Kasujja Makangu Board of Trustees owekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro watukole watu gamba tuberenga tutondawo ebitongole ebyo twabitondawo ngekika kyengeye era kikulemberwa Board of Trustees ekulemberwa Chairman Kidumira Godfrey oyonno nawerekerwako deputy nayerekerwako Kaggo omugeye na Kibirige Sobo wekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro waffe omulungi ennyo. Ensonga zino zonna tugezaako nnyo okulaba nga tutembeeta ekika kyaffe ekyengeye n'okukikumaakuma. Ebbendobendo ly'e Buddu likiikiriddwa omugeye muzzukulu waffe Nannungi atudde ku lukiiko olwa jjajjaffe Kisimba Kasujja olukulembera Buddu. Tuzze wano owekitiibwa okusaba era okwanjulira omutaka Kasujja Kyesimba ow'omunaana eyadda mu bigere ebya jjajjaffe Kyesimba Kasujja ow'omusanvu nga ye Kakande Sheba Kibirige. Tukusaba kamala byonna Katikkiro waffe okkirize tumukwanjulire ate naye aveeko akagambo akamu kasobola okuvaamu titulese kasiru tulese ayogera ate era tukusaba bwekubanga kwe kukkirizako owekitiibwa ono tutembeeta okwanjula jjajjaffe ewa Kabaka waffe omulungi Ssaabasajja Kabaka awangaale. Zikiriza obubaka bwange mbukwase ogoberere ng'otunula ku lupapula luno owekitiibwa. Sebo owekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda, ndi musanyufu nnyo nnyini ddala nze ne ku lw'ekika kyange ekyengeye tusiima byonna by'okoze kuyimirizaawo obwakabaka bwa Buganda, obwakabaka n'Obuganda okutwalira awamu. Erinnya lyange nze Sheba Kakande Kibirige Kyesimba Kasujja ow'omunaana. Nga nze yadda mu bigere bya jjajjange omugenzi Haji Minge Kibirige Kyesimba Kasujja ow'omusanvu. Nga nzaalibwa kitange omwami Rashid Kakande azaalwa jjajjange Haji Minge Kibirige Muhammad. Ndi muzzukulu wa Bumali Kibirige, ndi muzzukulu wa Sebunza, ndi muzzukulu wa Kulembera, ndi muzzukulu wa Kasato. Oluja lw'envaamu lwa Ibrahim Musoke Sebunza ebuwaata ekyaddondo nva mu lunyiriri lwa Kyato ku Busujja nva mu mutuba gwa Kalute ogwetukira Butereevu mu kaseera k'ekika ky'engeye. Maama nzaala zikiriza sijja kuvunna mannyo naye akafu katono naye nja kufuka amiireko wano. Mange anzaala
yiddirangabi nga ye Rehema Nantale nga muwala wa Hajj Lubega Swipe Lwaggwa e Butambala oludda olwo oweekitiibwa ndi muzzukulu wa Nsamba e Buwanda oweekitiibwa ndi musajja mufumbo ne mukyala wange ye Stella Kakande naye nayise naye nga nnonno oyo muzzukulu wa Katongole e Mulema tulina ezzadde ery'obulenzi n'ery'obuwala n'abazzukulu bangi nga bw'olaba abamperekeddeko n'abalala ndi muyivu nga nakuguka ne nfuna bachelor's degree mu business administration Makerere University Business School era ssebo w'ekitiibwa obukugu obwo bwe ŋŋenda okweyambisa okutetenkanya ekika kyange ekyengeye ssebo Kamalabyonna wa Buganda neeyama mu maaso go nja kuba muwulize eri obwakabaka bwa Buganda nja kuba mumuli mu kukulaakulanya ekika kyange ekyengeye n'okuba ow'emmizi eri kabaka wange nga nnuŋŋamizibwa gwe Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga Katonda nga yombezi wange Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale Minisita w'ennono n'obuwangwa kiyinzaga nti akyali mugole mu mulimu ogwo kubanga aguwezezzaamu omwaka ate wano waakulidde oweekitiibwa Kiyimba ye wampologoma ate Kaggo anti era tuli Kyaddondo wamukisa ng'ali Bwengo bazze kwanjula jjajjaawe ate ye omwami wa Kabaka afuga essaza lino Nakibirige ssebo Katikkiro w'ekika n'abakulu mwenna mu kika mu mitendera egy'enjawulo naddala abakulu mu nsikirano ze tuwulidde nsanyuse nnyo okulaba muganda wange ono ani nange mmange wangabye era nammwe mwenna bazzukulu be bazze nabo kikulu nnyo okunyweza obukulembeze mu bika era omutaka Kasujja Kyesimba Sheba Kakande ajjidde mu kiseera kituufu okusikira omutaka Kasujja Muhammad Kibirige Minge oweekitiibwa Kyewalabye w'abadde ayogera ku kika kyammwe akoonye ku bimu ku byafaayo ekyamazima n'erinnya Kasujja Kabaka Kimera ye yali kuwa olw'omulimu ogwo gwe mwakola ogw'okumususa omusujja ate nga Kabaka Kimera ye muzza ŋŋoma olw'okuzzaawo obwakabaka abamu bagamba nti emyaka gyalinga abiri oba abiri mu ebiri mu budde obwo emyaka oba baagibalanga batya egyali giyiseewo nga tewali bwakabaka kale mmwe ate ne muwonya Kabaka eyazzaawo obwakabaka temulabanga kikulu ozze mu bukulu ssebo mu bigere bya jjajjaawo so nga naye yali yaakakakasibwa mu bukulu obwo kino kitegeeza nti omulimu gw'olina ogw'okugatta bazzukulu bo munene nnyo tewabalangawo mbeera ne tutaba na bwetaavu bwa kugatta bantu ne mu nju mwe tuva mirundi mingi weesanga nga waliwo obwetaavu okukumaakuma abantu ab'enju eyo ne mu bika kibeerayo era ssebo ekyo tekikwewuunyisa naye omulimu munene kubanga jjajjaawo guwaddira mu bigere naye yali yaakakakasibwa era omulimu nze nali mulondoola nnyo ng'agukutte kannabwala
na ye echo mukisa ku myaka jolina ndoza kijja kukwanguira nnyo okulambula abazukuru ngogendo bakuma akuma basobole okutambulira wamu naawe ate naawe obere mu bufu bwa Ssaabasajja Kabaka nga bw'oyogedde. Omutaka eyagenda yali ataddeyo ababaka bimu mu masaza ag'enjawulo oba omukyalo ono yavudde e Buddu. Mbadde mmanyi bulijjo nti omumyuka wa Pookino owookusatu Mwalimu Kato Abdallah nti ye mubaka wa Kasujja e Buddu. N'ekirabika bwe mutambuza ensonga ezo. Eyo enteekateeka nayo nnungi. Kubanga omutaka alitambula ddi ave Kkooki atuuke Bugerere, atuuke Ssingo. Wabaayo abantu abasobola okukwataganya ensonga zino. Omutaka ne lw'aba asobodde n'alambula abazzukulu. Kiba kiyamba ekiko okutambula nga kiri wamu. Sabo Katikkiro w'ekika n'olukiiko lw'olufuzi tubasuubira okussaawo enteekateeka ezinaakulaakulanya ekika. Eky'omukisa mukama wo ebyenkulaakulana bye yasoma ebika byonna mu Buganda birina obusobozi okutandikawo emirimu egisobola okuvaamu ssente egyetaagisa okutambuza emirimu gy'ekika. Mwina n'abaamaanyi abasuubuzi babano ono bwe tubeera buli lunaku emirimu gyaffe wano gye tukola tugikola n'omukulu oyo n'abalabe ngenze bemmanyi abantu abalina obumanyirivu bayitirivu obungi abalina obwagazi mu kika bayitirivu obungi. Nuli naye yatuwadde essaala mumanyi bulungi alina obumanyirivu mu mirimu gye n'abalala bangi. Nze ndowooza nti ekyetaagisa kwe kukuŋŋaanya abageye wakati w'50 okutuwa ku 10 bwe baba basinzeewo tewali bubi tewali kabi naye emirundi mingi abantu abatonotono bwe batuula ne batema empenda abalala kwe batambuliza ebiba bikkaanyiziddwako ne mukubaganya ebirowoozo ku nsonga y'enkulaakulana mu kika. Ensonga eno nkulu nnyo ku mulembe guno omutebi gwe tulimu. Mwabazze wano simanyi waliwo baatambudde okuva e Busujja, tebayitayo Busujja, siroza nti waliwo atambuza ebigere mujjidde mu mmotoka. Ezo ssente buli mulimu gwonna ogwetaagisa mu kika ssente. Naye abantu babiri basatu bwe banaatambuza emirimu gy'ekika oba ekika kisobola okwekolamu omulimu. Mukulaba kwange okusobola okubaako n'enteekateeka ez'okwekulaakulanya ze mutandika mulina okuba n'empuliziganya. Awo nno mbasaba mube n'emikutu gino egiriwo ennaku zino, gino gi WhatsApp, gino gi bibanja ku mitimbagano website n'emikutu emirala musobole okuwuliziganya. Ensi ekyuse nnyo ssebo omutaka nnyo era ku mulembe omutebi tusaana okutumbula obuwangwa n'ennono nga tweyambisa tekinologiya aliwo. Emikutu gimugatta bantu gisobola okuyunga abazzukulu yonna gye bali mu Buganda ate n'ebweru. Kakati njogera bantaddeko wano ndowooza bigenda butereevu. Oyinza okwesanga nti abali mu America bangoberera essaawa eno yennyini, n'abali e Japan, n'abali ludda wa yonna. Naye tuli ku mukolo gwa nnono gwa dda okuva Buganda kasookedde ebaawo enkola eno ebeerawo ey'okwanjula omukulu w'ekika eri Katikkiro nga minisita bw'ababuulidde. Enkola ya dda nnyo ya myaka nga 8 naye kakati tweyambisa tekinologiya
okujibu nyisa ama wanga gona. Nokula akula nye chika munda, bulichika. Nyizo kubawa nonga andina bangeye ne, enisonge ne kuata kubika biyona. Okwe ambisa teknoloji ya liwo, okuyitimusa obuangwa, nenono za fe. Nebo vivabia dini, ndaba swahaba wano. Eda abantu batambulanga emyezi mukaga bagenda kulamaga Mecca. Batambuza vigere ne bayite Sudani ne bayita wa. Twa mwaka jira wano omuntu enyonye etuse egindi. Mecca. Kubanga ndozo kuvente bugende Mecca oba sawa zili nnyo batano. Sawa nya. Genyonye etuse. Wakazukukira omuntu atuse Mecca. Ne ogenze kubya Katonda. Naffe munnono kyetulina okukola. Obuvunanyizibwa obunene eri Katikkiro w'ekika n'olukiiko olufuzi. Enkiiko ez'olukiiko olufuzi, enkiiko ez'abamasiga, enkiiko ez'emituba egyetuukira, zonna zisobola okubeerawo nga buli omu ali mu makaage, omulala ng'alina Bulaaya. Tekinologiya bwatyo wakati bwafaanana. Era nze ndowooza nti ate kikulu nnyo ne kuba n'embeera gye tulimu mu giraba ssennyiga korona gyali mulaba tufena twambadde obukookolo nange nagambye kamba sookooze ndeetaako omutima kuba nategedde mwe mugenda kujja n'akakasujja nange nendeetaako omutima obulwadde gye buli era bino byenjogerako okutambuza emirimu gy'ekika tekinologiya ayamba nnyo nafe okutambuza emirimu gy'obwakabaka ennaku zino tuli mu tekinologiya ate tebigenda kukyuka. Temulowooza nti nno ssennyiga ono bw'anaggwayo okweyambisa emitimbagano kigenda kuvaawo. Abasuubula Uganda y'emu ku nsi ezikyatambuza ennyo abasuubuzi. Abalala tebakyatambula kubanga otuula awo byoyagala okugula ne babikulaga. N'obirundamu n'oyogera n'oli n'oweereza ssente. Fe tukyatambula nnyo weewaawo naye ebintu ebimu ebya bulijjo tebyetaaga kutambula. N'obusuubuzi nabwo wakati biri mu mitimbagano. Enkola yetwagala eyingire mu nteekateeka z'ebika okutumbula obuwangwa n'ennono nga tweyambisa tekinologiya kintu kikulu nnyo. Era ebika ebinaakulaakulana byebyo ebineettanira tekinologiya n'empuliziganya eby'omulembe guno Omutebi. Nsuubira nti omutaka Kasujja Kyesimba siina kubuusabuusa ku myaka gy'alina ate okubanga ensonga eno gye njogerako agitegeera bulungi ate ekwata omwami. Omutaka Kasujja Kakande w'ajjidde nga tuli mu kweraliikirira olw'oluzzi ab'engeri omulinako obuvunaanyizibwa mu ndeeba olusuliriddwa okusaanyizibwawo. Baayiwawo ettaka okulwetooloola lwonna ndowooza baali balinda obudde bukwate bulungi balyoke baleete zino ziweetiye ne zibbunduuza balyoke balubikeko ettaka. Nga bwe mumanyi ensonga eno ndowooza mugimanyi n'okusinga nze oluzzi olwo lukulu nnyo mu nnono zaffe. Era ne mukutikkira Kabaka Musena wamu amazzi omulangira ge yeyambisa ng'atuuzibwa ku Nnamulondo. Kaakati oluzzi oluli mu maaso g'ekkanisa ey'omutuukirivu eyo Peetero gye baakoonawo ennaku ntono eziyise. Kiddo omulabirizi w'e Namirembe ne Ssaabalabirizi okubasaasira n'okubagumya kyokka era n'okubasaba tutambulire wamu. Kanisa etaase ettaka ery'essinzizo lye baamenya ate n'obwakabaka tutaase oluzzi Kalinda luyina n'erinnya eddala Kanywa Balangira. Ensonga eno Ssaabawolereza w'Obwakabaka ne minisita w'obuwangwa n'ennono nabasabye bagitambuze wamu n'ekkanisa ya Uganda. Fe Abaganda
tulina ebintu bye tukkiririzaamu. Fe Abaganda tulina ebintu bye tukkiririzaamu. Tulina ennono ze tukkiririzaamu. Era tulina okuba abamalirivu okulwanirira ebyo bye tukkiririzaamu. Obudde bwonna nga bajjajjaffe abaatusooka bwe baakola. Oluzzi kanywa balangira. Teekamu ku bubonero obw'ebintu ebyo bye tukkiririzaamu. Era sitwagala muntu yenna kutulemesa kukkiririzaamu ebyo bye tukkiririzaamu. N'olwekyo ojjidde mu budde ssebo. Ndowooza abeera wa ssiga. Ssiga lya Bakazi Lwendo avunaanyizibwa ku luzzi olwo. Era ekirungi onoogenda okuvaano ne minisita essimuzo ng'azifunye bwe batannazifuna. Tutaase oluzzi olwo. Omukulu w'ekika omuggya anti azze n'amaanyi mapya. Twetaaga amaanyi amapya okutaasa akabonero kaffe ako kikulu nnyo. Ssaabasajja Kabaka ngenda kumutegeeza nti omutaka Kasujja Minge Kibirige yafa yasikirwa. Era nti entebe ya Kyesimba Kasujja etuddemu omutaka omuggya Sheba Kakande eyayisibwa mu nnono n'emitendera egigendera ku bukulu obwo. Era Ssaabataka nja kumusaba atufunire obudde omutaka ngende mwanjule mu maaso ge ng'ennono bw'egamba. Ssebo omutaka Kasujja Kyesimba, nkwagaliza obukulembeze obulungi. Era obudde bwonna wetuli nga wabaddewo ensonga ne tujyogerako. Ebika byerimu ku masiga amakulu Buganda kwetudde. Ekitegeeza nti obukulu bw'ekika nsonga si ya kuzannya, nsonga nkulu nnyo. Era wano tukimanyi nti Obwakabaka bwe bwavaawo singa tebyali bika osanga tuwandisaanyeewo. Awo nno otudde mu ntebe nnene nnyo. Era bwe tunaatambulizaamu ensonga zino, nkakasa nti olugendo lwe tuliko olw'okuzza Buganda ku ntikko tujja kuluyitamu bulungi era tutuuke ku ntikko n'obuwanguzi. Nkwagaliza birungi byere. Ayi Katonda, kuuma Kabaka waffe. Kkiriza Oweekitiibwa Katikkiro nkutegeeze, kibadde kinnumiriza nti nina gwe sanjudde ate nga wa nsonga. Tumuyita Namasole wa Buganda naye ate ne tukikyusa kubanga Kabaka Kintu teyafa, asigala maama. Omukadde atudde mu kifundikwa kya Nambi Nantutululu, twazze nayo vu. Oweekitiibwa Kamalabyonna wa Buganda, kkiriza twazze ebirabo byo akiika embuga, twazze twetise. Thank you.
Excited era tulira ebugu mulingi nnyo okuba nti olwaleero tukiise embuga ne jjajjaffe omunaana Kyesimba Kasujja kintu kya muwendo nnyo erife okuba nti Katonda asobodde okutuddiza oyo era olwaleero lunaku lukulu gye tuli okuba nti Katikkiro tumwanjudde eri Katikkiro ngaali ateekateeka otutuusa embuga abasaabasajja Kabaka. Katuogere kuono ebyoli yabikola byali birungi nnyo butudde mebugate mujja kuleeta obuzibu naye nga tumusuubiramu birungi byereere nga bwe mulaba mbula kalevu myaka asatu so bw'otunula musajja muyivu mwana muto ate abadde ne jjajja oli bintu bingi byayize era ne jjatwala tulabayo bazzukulu bannange kye mbagamba tweyunire nnyo ekika ekika kintu kikulu nnyo nga bwe tufe nga abakola emirimu gya Katonda twagala tubeere nga ne mukika tukola emirimu gye gimu. Nsaba abazzukulu muveeyo gye muli ekika tukizimbe kigende maaso kikole ebintu bingi ebirirabirwako bannaffe baakola nga tetuliiwo. N'olwekyo mbayita guno mukisa mulungi nnyo nti jjajja atukulembedde muvubuka ate muntu musomi muyivu abadde ne jjajja ayize bingi n'olwekyo tujje tumwe full support asobole otutambuza obulungi. Thank you.